Mugende bababale, abantu mbakubirize bababale. Omusolo tebajja gwesigamya ku kukubala. Batya abasajja nti bagenda babuuza olina abaana bameka, ate omukyala atuddeawo ate abaana taboogeranga. Omanye Abaganda bino bye muwulira, omusajja tabalirwa nzaalo, omusajja tabala baana, kyava mu kutya ku bakyala baabwe baleme kubalimba. Baba batya abakyala, omukyala gy'anobe mumaze mwenna emyaka 40, ategeere olinayo omwana anobe emyaka eyo n'okola otya? Abaana bajja kubabalira eyo mu bakyala bammwe gye mwabapangisiriza, tebagenda babalira wano w'osula. Oweekitiibwa Sipiika yali sipiika munno, Oweekitiibwa Mahabab Ssemakula Ssemakalu, natuulanga naye nnyo nga tunyumya ebintu bingi, nangamba mu oluzungu lwabayitirira kyekibalemesa okuzaala, ate mutya nnyo ne bakyala bammwe. Nangamba genda ozaale, era bw'onodda eka ojja kukola bw'oti. Bajja kuba bakufukiramu wano ekikopo kya kaawa, anti mmwe temuggwa kusoma mawulire, ng'amaaso ogajja ku mawulire ng'otunuulira omukyala munno nno teyasumulukuse.